buli n'alondamu omwezi ogwo okendeze ku kulya osobole okuba healthy, okendeze ku kulya osobole okuba omulamu bulungi olw'omukwano gwalina gye tuli ayagala tubeere balamu. Emyezi 12 ng'olya buli misana kiro naga nti abantu bange bano ngeri gye mbaagala kabayosemu omwezi gumu mu myezi 12 ogw'omukwano. Kyava tugaa nti yuridu llahu bikum lyusra wala yuridu bikum lusra. Mbaagaliza bwangu bajamaa, mbaagaliza bwangu sibaagaliza buzibu. Lwakuba ffe baagaliza obwangu ate si bye tuliko, tetwagala bikaluba, twagala bizibu. Otulalikako omwezi ogwa Ramadhan kutwagaliza bwangu. Allah atwagaliza obwangu mu duniya, atwagaliza obwangu mu ddiini, atwagaliza bwe tuba tugenze mu ntaana tusanga obwangu, atwagaliza ku lunaku luli nga tutuuse mu maaso ge tusanga obwangu. Ffe ku byonna ebyo ebina tewali bwe twagala kyangu n'ekimu. Edduniya twagala ng'ekaluba, eddiini era twekalubiza bwekalubiriza, twekalubiriza eddiini. Twagala n'entaana ekalube tutuke mu maaso ge yawmul qiyama ng'ate ebiri eyo bizibu. Kyava tugaa nti wallahu yuridu llahu an yukhaffifa ankum. Allah agala tuwewulira. Ago mateeka gonna gali mu Qur'an, yuridu llahu an yukhaffifa ankum. Okussa Qur'an ye okulalikako omwezi gwa Ramadhan kuwewulira. Agala tuwewulira bulamu, agala tuwewulira ddiini, agala tuwewulira buli kimu. Yuridu llahu an yukhaffifa ankum wa khuliqa al-insanu dha'ifa. Obutonde bwe oli munafu, origini y'omwana Adamu abeera munafu. Omwana Adamu yatondebwa nga munafu, ate yakutonda yakugambye, eyakukola yakubulidde. Wa khuliqa al-insanu dha'ifa. Obutonde bwe oli munafu, kyava bwebula buli kimu. Ate mwana watu ffe tugenda bwe twetunamu bwe tuti tulaba ng'ebyeddiini ebizitowa, ate swala ttaano ezo nnyingi. Ate omwezi gwa Ramadhan ennaku 30 sikomba kakulya ebyo biwanvu. Wabula ate bw'oyingira mu mwezi gwa Ramadhan ogenda okugumaliriza ng'oyiza ebintu bingi bulijjo by'osobola. Ogenda okumalako omwezi ogwa Ramadhan ng'oyiza ebintu bingi nti bulijjo obisobola. Bw'oba osobodde okusiba ennaku 30 nga siriddeemu, oza sunna zinnemera ki? Olazeeko nti obusobozi obulina, osobodde okusiba ennaku 30 toliddeemu na lumu, ate Monday ne Thursday zinnemera ku ki? Kubanga okizudde nti osobola. Kiba kitegeeza nze ndiko obuzibu. Nze kennyini enniya yange n'ennafusi yange kwe kuli obuzibu. Nsiri 3 sirwadde, puroguramu zange tezikoseddwa, ebirimu gyange tegikoseddwa, obulamu bwange ate nyongerera kuba mulamu. Ekinnema okusiiba nga ziri kyekiki? Bwe mba nzuukuse ku ssaawa 10 kitundu buli kanaku okumala ennaku 30 sirwadde, sina kyembadde, ennaku ezitali eza Ramadhan kiki ekingana okuzuuka obwo obudde nsobole okusanga subuhi mu budde? Obuzibu buli ku nze, kubanga nkigezezzaako n'enkizuula omwezi mulamba nga nkisobola era sikoseddwa. Omwezi ogwa Ramadhan Allah gututeerawo kukulagako by'osobola nga olaba nga atabisobola. Tubadde ku marathon ennaku 30 non stop kuva twasimbula tuzisibe tuzitadde wali alhamdulillah. Tuzukuka bukyali tetuna kye tubadde. Tuyimidde swala tutarawe tukizudde nti bwe mala kusala Isha nsobola okusala era agendala. Nkikoledde omwezi mulamba nkyali oke, sina kye mbadde. Omwezi ogwa Ramadhan gujja kuprovinga nti olina by'osobola lwakuba weegayaza. Naye omwezi ogwa Ramadhan gwaweddeko. Mu byonna by'olina okumanya nti omwezi ogwa Ramadhan tegulina tegutwalako kintu n'eki. Tolowooza nti omwezi gwa Ramadhan we guggwako n'okusiba kuba kuweddeko. Leeta oba otiddemu ankwanguyize bwa oli okay? Tolowooza nti omwezi ogwa Ramadhan bwe guba guweddeko n'okusiba kuweddeko. Mwezi gwa Ramadhan gwe gwaweddeko, okusiba tekunaggwa, bal okusiba kutandika nkya.
okusiiba okw'abaddu ba Allah balondemu kutandika nkya. Kakati nze simanyi naawe oba tugwawa ya imma okubanga tugamba batali baddu ba Allah balondemu, naye abagwa mu baddu ba Allah balondemu okusiiba kutandika enkya. Ramadhani omwezi gwe gwaweddeko kusa tekunnagwako okutandika butandisi. Abamu batulaga nti okusiba kwa Ramadhani bakuyita bonna basiibe, kubanga n'abatamiivu balekerawo okunywa ne batwegattako, n'abatasaala ne balekerawo ne batwegattako. Kati bwe kuggwako abalondemu mu maaso ga Allah tabaraka wa taala lwe batandika okusiiba. Nsaba Allah nze nawe atteeke mubalondemu. Ekyewuunyisa abalondemu takomanga kulonda nakati akyalonda. Nze nina okwerwanako naawe tuyingire mu balondemu okusiiba kutandika nkya mpaka Ramadhani werikomawo. Tulina sitati, tulina Monday ne Thursday, tulina ennaku enjeru, ebyo tebiyimirira. Okusiiba kutandika enkya. Omwezi gwa Ramadhani tegutwala kusiiba. Omwezi gwa Ramadhani tegutwala mizikiti. Kabonero kabi ng'obadde ojjumbira omuzikiti mu Ramadhani ate we gukoma nolowooza nti Ramadhani emizikiti yonna bagigadde. Era bw'oba oyala kutegeera nti okusiiba kwo kwakumenyedde bwereere bweva mu muzikiti. Abadde ng'ajjumbira emizikiti mu Ramadhani bwekoma n'akomaawo kiba kitegeeza biri badde talina byakola mu Ramadhani, abadde mu bibye. Kubanga omwezi ogwa Ramadhani tegutwala muzikiti, tebassaako njegere ku muzikiti, tebateekako kufuru, bal esswala ettaano zisigala nga bwe zibadde, 5 salawat. Ate bwe kijja ku mwami fil jamaa, mu jamaa. Omwezi gwa Ramadhani tegugenda na banaku bambadde ensaddaaka. Gweza abanaku Ramadhani egenda nabo kati wakyali bakusaddaakira. Omwezi ogwa Ramadhani ibada zetubadde tukola zonna tewali n'emu gwe gitwalako, zonna zisigala. Naye ffe tulowooza zonna zigenze. Okulya ddaku kusigalawo, okusibuluka kusigalawo, ettalawiyo esigalawo lwakuba eva mu muzikiti mu jjama n'egenda ewaka kinnoomu naye esigalawo, era nga bwe zibadde byonna bisigalawo. Ffe twalowooza Ramadhani byonna ebibeba, esiba emigugu gyayo, kusiiba jangu wano, talawuja jangu wano, kusaddaaka jangu wano, sireka byange. Ani agambye Ramadhani tetwalako neki? Obunafu buli kunze naawe, ffe tuliko obuzibu. Okusiba kukyagenda mu maaso, okusiba kukyagenda mu maaso. Emizikiti gikyalimi Qur'an al-Karimu. Abamu balowooza Qur'an Ramadhani gyesooka okuteeka ku mugongo. Qur'an al-Karimu esigalawo nga bw'obadde ogiwa obudde mu Ramadhani, sigala nga bw'ogiwa obudde mu bitali biseera bya Ramadhani. Wa mina nnasi man ya'budu llaha ala harf fa in asabahu khayrun itma'anna bih wa in asabathu fitnatun inqalaba ala wajhihi khasira ad-dunya wal akhirah dhalika huwa al-khusranu al-mubin. Allah yayogera ku baana Adamu basinza Allah sizono nga okusinza kwabwe Allah kwema sizoni. Ramadhani wetuuka wamanyi nnyo ku muzikiti, wamanyi nnyo mu kusaddaaka, wamanyi nnyo mu kusala sunna, wamanyi nnyo mu jamaa, wamanyi kasite gwako nga naye wabigomya. Abo Allah abogerako bubi nnyo, naga nti khasira dunya wal akhirah. Abo abantu ekika ekyo bagenda kufaafaaganirwa edduniya n'akhira. Dhalika huwa al-khusranu al-mubin. Okunno kwe kufaafaaganirwa okunene okutagambika. أقول قول هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه وتوبوا إليه إنه هو التواب الرحيم وهو البر الكريم.